Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. So munange kati gwe obadde olowooza mbu Shuba ye yanobye, munange si ye yanobye. Shuba amaka galimu nnyo kuba Lydia yagamukwasizza naye emirimu n'agikolera ddala. Kibinyo kimalamu n'amaanyi kuba eno ate kati wenzijukiramuko obuzibu buva ku Lydia mwennyini kuba nagendayo nakabanga akayise nagendayo kaawo nengendayo nenjogera nabo ngamba Shuba kwata ebintu byopakinge tugende nga taŋŋamba Lydia yaŋŋambye enjira nkola ki nsigala ate nga simanga Jemba yali amugobye era bwe kiri naye oliye yamwogererayo bamuleke asigale. Okitegedde nange Lydia yali nambako awo nange abafuuse ba mikwano era n'asaba Jemba asigale. Kati weesemberiza etyo omusota gulaba nti musota gugenda kunnuma ebbanga ligenze omusajja amugambye genda ate omugambye asigale bambi kati nabiyireetedde. Kati amaka yagalabiridde bulungi munnange era wetwogerera Shuba gyali mu maka gaatudde teyayagaliza embazzi kibuyaga yasudde. Amazima ga Katonda mbadde sinabimanya naye Jemba ngenda mukubira kasimu mukubire ambulire bulungi in details kuba kati gonsonerako busunizi mukubire. Nkuviira wonnumba amazzi obula gamala mu fridge nina ebirowoozo byange naye bannaye mwami Jemba oba olikomya ddi okweyisa ng'omwana omuto omukazi gw'olowooza takulinako takuliiko wadde lekota ya secondary rat gw'olowooza amasimu gajjako yagaggyeko lwokubanga omuliro gwamuwuddeko yagaggyeko onanitention nti tayagala kwogera naawe. Byonna bikunyumiriza oba wabaddeyo naye lwaki osala omugambo? Nsala omugambo kale katulinde tulabe oba anaakomawo. Anaakomawo wamukoze eki? Wamukoze eki? Mami Jemba Shuba nali sikusubira mu myezi egino bugifaanana bwe giti tutandise kukola. Nali sibikusuubiramu
Kibonga kooti akaboozi. Si muwanda bye nibase byange ototuntutte n'onnyambula. Mukazi wange tali nawo. Weyita kigwe mukazi gwe. Jemba nze siri mukazi. Owaawa. Owaawa. Abula simu. Terugwe. Terugwe. Mwami Jemba nze mbadde ngamba. Weekuŋŋaanye, weetereeze, weesootinge, okkirize the fact that tulimu babiri aba mu nnyumba eno era nze mukyalawo. Ye gwe omuntu akwagala oyagala afaanana ati. Nenkola buli kimu okulaga nti nkwagala naye era n'osigala ng'oli awo tobiraba. N'obula omugwa mu bulago n'ofuuka ennamwandu. Otama, Mwami Jemba otama. Oyagala kutandika kuddamu ku bintu byo byakummanyiira ggwe. Omuntu n'akola buli kimu okulaga nti akwagala. Kale Mwami Jemba nsonyiwa we mba. Oyagala kuddamu kummanyiira ggwe. Nsonyiwa we kiba kisuse naye nze mpuliranga nange mbikooye. Mwami Jemba nkwagala laavu ye mbonyaabonya. Golooza nze wujje ntambulireyo sirina basajja bankwana naye omutima gwange guliwo. Nakugaanako nti tobaagala. Nze sibaagala njagala gwe. Anyway, kakati ekiro kiri bwe kiti. Bw'oŋŋamba nti muzungu simanya tandiiko, simanya tagenda kudda, simanya bukinga bw'oli mu bbiiyi yayiiya. Kitegeeza nawe mwennyini yabadde akutadde wano taliiwo yagenze. Nze wano sikwetaagawo kakitegeeza nawe weekuŋŋaanye watamu ekkubo transport yakumala wammeka. Osaaga Mwami Jemba. Transport yakumala wammeka. Oyagala nzirewo. Bw'omanyi. Nze sirina gye ŋŋenda Mwami Jemba wabula. Sirina gye ŋŋenda. Gwe bagambye nkusabyeko transport mbuno bwe buzibu bwange. Nze njagala kubeerawo oli. Nze sirina gye ndaga. Naye ggwe ngenda kusayira amagezi. Ompita mu ssiro. Kale katulabe. Mwami Jemba nsaba kunsonyiwa nze nkwagala Mwami Jemba. Mu bakazi bonna b'olina walugayi nze mukazi akwagala. Naye ggwe oba wabaaki oba nze sirina gye ndaga Mwami Jemba. Byonna bikole naye ky'oba omanya nze sirina gye ndaga. Kazi nakwesibako ng'alinga ekizibu. Nyabo gye baliko? Sebo nawe gye baliko. Kiki buli kimu kiri bulungi oli bulungi? Nandikugambye buli kimu kiri bulungi ng'enjogera ya bulijjo naye siri bulungi. Oli bulungi? Ninamu ebinsumbuwasumbuwa. Ningira kulabako si yaggwe. Yenze. Wamma nakusinkana ate bwe nkubamu obufaananyi ningira kakula bimundi ng'ebiri. Nina gye nakusinkana nga nnabye nnoonya nimma ne nkusanko ne ku geeti y'ewange. Si bukyali? Kirabika. Ku geeti mwali mwagala ki? Mukwano gwange alina bye yali anoonya. Anyway, ensi eno yaka yejjudde ebizibu bingi. Abantu oluusi babala bakutambula mu makubo naye buli muntu aba n'ebizibu bingi ku mutwe. Olinamu obuzibu bwo nange ate ng'omuntu. Nange ate nina ebizibu ebyange. Ng'olaba. So kati ensi yeekola ki?
ejjudde bizibu. Bwekyo bweri. Anyway, ofaayo senga njogerako naawe. Sirina buzibu, tuula awo. Kale. Kakati? Yes, sir. Nze Jemba. Nsanyusa okukulaba mwami Jemba. Ye gwani mukyalani. Mirembe. Ye gwe mukyala Mirembe. Abantu bafaanana amannya gaabwe. Kubanga Mirembe era atera kubeera mukyala wa ddembe ng'ate balabika bulungi, kati naawe ndaba bw'okola ki? Kitiibwa kya Mukama. Bw'ofaanana. Badde mpitaayita ate bwe nkulabye neefuna ekirowoozo. Yes, sir. Neefuna ekirowoozo. Ofaayo singa obaako omulimu gw'onkolera. Nja gukola. Ojja gukola. Tosose kugumanya. Bwe gubaamu ebizibuzibu. Oba gwagambye nja gukola. Kakati kiriwo ekiti. Ewange eyo ninayo obuzibuzibu bwa waka. Naye obuzibuzibu bwa waka waliwo omukazi eyannemerako. Omukazi yannemerako, simwagala, alemedde mu nju yange, kati mbadde njagala onkolere mission ng'ojje ng'ate mukyala wange ow'edda nga njagala tumugobe mu maka ago. Nze ekyo bwe kiggwa ngenda kusasula. Tomanya binaddirira. Omulimu nga mukambwe ogwo? Kiki kye mbadde kugamba nti onoogunkolera n'okkiriza nga sinnakunnyonnyola ky'ogenda kukola. Wekyusizza mu birowoozo noonya omulala? Nsooka oŋŋambe nyinza ogusobola. So kakati embeera eri bwe gye njagala onkolere kunzigirawo omukazi oli waka agende, kyekyoka kye nkwetaaza. Yes, sir. Naye ng'ogenda kujjanga mukyala wange. Yes, sir. Kati ekiriwo ngenda kukuwaayo akasente mu kaseera kano, njagala oguleyo ku ngoye ezijja mu kitiibwa ky'omusajja nti oli mukazi mufumbo. Kale omuwala omufumbo olabike bulungi n'enviiri ezo ozitereeze, ndaba osiba ekitambala, manyi ekitambala kyekitegeeza. Oba mu mannya gwe siweddemu lya kisiraamu. Yes, sir. Sente nga mmeka eziyinza okumala okufunayo obugoye obulungi n'okutereeza enviiri? Sibimanyi nnyo naye. Ziyinza bbanga mmeka? Nsobola okwebuzaako ne nkuddira. Ngenda kusooka nkuwa emitwalo nga 3. Osooka wetereeze, njagala wetereeze ojje nga oli kiriya. Yes, sir. Kale jangu zikugire wano ku ssimu. Kale sir. Kyawo mba nina okukubira nankya. Kakati oza sente ziyinza kubeera nga mmeka eziyinza okukulabisa nga omuwala alina omusajja w'ekitiibwa? Kasanvu byonna nga biwedde. Akasanvu akadoola? Kasanvu akaffe akawa. Ogenda kwesigako pagaalo? Ogenda kukuuta buyinja sitole? Oba binzaali? Anyway, kakati tofaayo. Ngenda kukuwa emitwalo ndowooza nga 3. Emitwalo emeka? 3. Njagala ofune engoye ezabika obulungi, n'omutwe gwo gukoleko bulungi. Oba okitegeera? Emitwalo 3 nga mingi. Nga mingi. Emitwalo 3? Ate olowooza ennakusasula ng'omaze mission zinaaba mmeka olowooza? Nazipanze bubi anti munnaye kati nze siri ku byakupanga ssente mmanyi zifuna. Kale kwata. Kwata.
ngenda kukulaga ewange bw'oba omalire okwetereza ng'okola ki? Ng'okola ki nnyabo? Maama, wanje sebo bw'omalire okwetereza ng'ojja okitegedde? yesebo Kale ndowooza ongoberere. kano keetaano zino nga nnyingi zino oba bazibala batya? Ebibbo by'amenvu bimeka ebiri wano? Maama singa obaddewo. Ninze gwe wano? Esebo Jana tugenda nti? Ndasooka kubira Nankya. Nankya yabimanyi bino zino ssente nnyingi. Nankya wedda nkunoonya. Ng'olinga omwoki wa gonja. Nankya ya Katonda bizibu. Omanyi mbadde ndi awo mbadde nawe ntudde awo nga nina bye ndowooza nga bw'omanyi ennaku zino tebigatta. Kati ng'omusajja teyeereeta. Ono Victor? Awo ye Victor naga nti tumwogerako. Omusajja Jemba. Jemba ono gwe tunoonya? Yereeta wa? Ayina wansanze mbadde ntudde. Neyeereeta bulungi nnyo n'ambuuzaako. Sebo nga mmanyi bulungi anzijukira. Anti omanyi okuloota kantu. Omanyi okuloota. Oloota ng'oloota sagala kukuŋŋamba bintu ng'oloota. Nankya, nze nkugamba gwe owuliriza. Omusajja ng'ajja ng'ambuuzaako. Ono omwami gwe twasanga ku geeti luli? Ono Big Daddy? Owe mwennyini mwami Nyabo okumanya nzijukira n'angamba n'okungambira tulaba ku geeti kati mu kuswala ne mmugamba gwe wali olina by'onoonya. Mpulira. Kaakati ng'omusajja aŋŋamba oli oti oli bulungi? Ko nze nandigambye ndi bulungi naye siri bulungi. Ko ye naye n'aŋŋamba alina ebimusumbuwa kampise mu bwangu. Kati nga ŋŋamba alina ddiiru onoogikola? Mpulira. Kati nga omanyi bulijjo tumunoonya nga nzikiririzaawo. Awo tosulanga step. Anti nange era ngambye wano kanjiyeewale Nankya taliiwo. Ate kati ndaba mirembe. Ogenda ofuna ziri embeera ziri ez'ababi. Anti kati obeera oŋŋamba kati. Ne ŋŋamba ye nja gikola. N'aŋŋamba ayagala ampe ssente mbeeko omulimu gwe nkola. Kati ng'ambulira mulimu ki nno? Ku ssente ddamu okubeewo nnyo. Ng'agamba atya? Agenda kumpa ssente mbeeko omulimu gwe nkola. Nga mbuuza mulimu ki? Nga ŋŋamba alina omukazi waka ayagala mumugobereyo ewaka. Mpulira. Omukazi amwesibyeko. Nga nsooka neesikamu. Kati ne ndowoozamu Nankya gy'ali. Okitegeera ekintu ekyo? Kati neezikiriza. Nga mbuuza nkuwe ssente mmeka? Obuzibu bwe bujjidde. Nga nsooka nzibala. Sinakuwala. Nga mbala ssente. We mbazeebazeemu ne ndaba nga akasanvu. Ani akuloga? Akuloga ali ku kalina gy'ali akyakulengera kiki? Nankya. Mirembe. Naye kunnakwetulumye mu bulamu bw'ensi buno. Nosaba nusu kasanvu. Sooka owulye tokaaba. Kati nga ŋŋamba mpulidde nno nga nswadde. Nga ŋŋamba kasanvu ogenda kugiragana amatafali okubemu kopagalo weesiige toseka. Mpulidde nga nswadde. Lumpe mpulira. Ndowooza alabye embambi mukazi wattu mbonaabona. N'agamba emboozi gy'onyumya ninga Hearts running wild, never sleep, never stop. Every shot from